Wiki wede mkataliko mfufutu wa kulago mlangira David Jindu wa sajanga dukide mkachiku kwa mlamzika thara ni mbamgumira ide. Okwe kubire ndulu kwa nachikuwa njizba gama atipa betaka liya chitawe. Seka waka mteso kubiri. Sir bought the land from the bank. If you buy land on auction or from the bank, it would show either on who sold you the land. Okuvolo akachiku kata ndiko kunonyiza kutaka lina eriweza ika lukaga mwana kulusoze mutungo ngaleiru mtabani wa mugenze yaliko sabala muzibendik chichiwanuka Morris chichiwanuka kajimo yaliko mbaka wa Uganda Switzerlandi alabiseko kujulizi kunsonga zeta kalino kajimo asamba za ujulizi po mlangira wa sajabu ya waka chiku ngagama ntiseka waka mteso wakubiri buyali mbuanga angusi yalita inabuyambi wona ichamu walizo kwasa mwanyi na nali nyamplo kuma buyinza buyakwe iso kutunde takalino ngaleguza kampanya Lakeview yaliko kulira bendik chichiwanuka Joseph Mbiro yali governor wa banka enkulu ne munnamateeka nga naye kati mugenzi Lawrence Ssebalu. Ekituufu kiri nti Ssekabaka yatunda ettaka yalitunda bano baganyo kikkiriza era ngenda mu kkooti njagala ensetegeere ekintu kino kive mu ddiiru. Minister Nadduli yasooka naye nayayogera n'aga nti Beni yabba ettaka lya Kabaka mwakiraba. Ayumira kondisente na alinya mpologomazi ya tunda mtakalino bendi kito chwanuka. Ye njini ya zueleza Ssekabaka Mutesa Bungereza jiali kuwanga ngusera cha mwedeko kuulira ngomlangira gama ntichitawe tatundanga kutakalino. Esente ezo eza tunda mutakelio zagenda okuyamba Ssekabaka Mutesa bweyalimo buwanga ngusi yalina obuzibu bwa sente bungi nnyo. Kakati sente zo za muyamba nnyo. Kakati wasajja okumwebaza yasazeewo okumuyita omubbi. Wadde guli kutyo agamba ne Dr. Muhammad Kassa itaka yakozesa lukujjukujja okuligula nga yeekobaana ne munnamateeka Lawrence Ssebalu ng'abadde taliwo ekiseera kinene era mu kiseera kino agenda kukuba Dr. Muhammad Kassa mu kkooti. Nja kumuwaabira ettaka erifuna mu kyamu. Baji ingirida. Nisibaru. Bajira. Ya gule taka. Ngatako ze due diligence. Nibali gula mchimpatira. Asabi akachiko kumia ambako ukulabanga. Kasa za mwe vya papi ya Dr. Kassa kubanga. Itaka ya rigula mmenyu wa mateka. Wasa ja asana kuwa avira. Era. Bata menye uchi ntu chino. Nja kulaba. Ngeri oba wabirwa bachi nenga bali no chimanya Ssekabaka yatundeta enjaka chikana kasubira okulambula ettaka line mutungo okulaba ebiriko nengeri jikagenda okwata mwensonga zino. Ismail Nsubuga yakusakide gwe okulaba ke DTV.